da. Zura, mas mano, que era a fase Zura, mas não expressa. Yenze, yenze. E lá, biba fi, biba fi. Pune ia angiura pe acadie, uli sawa, yenze, yenze. Ia, ah. Yenze, yenze. A fuga guaga, lino, eu e caguta. Ia, hawa, burua. Ui, masaka. Ana, yenze, viva fuga fuga guanga. Ana, eh, tu vanda, kunsiku no chogola, kunsiku no nga tonna fata webu mansi. Ata kunsiku no, nga tonna fa, na dala ko guanga Uganda, buli muntu. Tofa, ngo wali, oyinzo fuka kocho na, eh, the minister obachi, orabala mwafuka minister. Orabala mwaimi rako floor of parliament, na gamba, it's me, now, Honorable Speaker, before you is a full minister. But it's really is a helpful minister? before you is not a full minister, kata so General Yoweri Kaguta Museveni. Eh? And I. Chabona, parliament ya fendo za in parliament ya singo kubeira HSSS. Ndoza mu Afrika, wane musu yo, nasima nina kumanyo. Wa parliament ya wane zibeira buweziti. Ya South Africa jina lava nga kali yaka saji yaka Bobi Wine kalika wakaitani Malema kali yaka saji kali yaka ina chejo chejo na waka saji asinga mde Bobi Wine akola DNA eze na waka kaka izo kumera kaganda ki kasaji yaka nako kagalarini kasaji yaka kalumiza South Africa mu kasaji ya sima yina kumanya kaka saji yaka izo kumaka na Uganda angate tumanyi na wanga ya Ivan semu wanganga akola saji Alright, I love you so much. Sometimes we joke na ye. Ngatona fatu wevu mansi. Because nalabi ye omugaga. Luwa sanga. Alaja nila balamu. Nenghambi nseno mukama katona. So, that's how God created this world. And tell si wete wetambula. Mbarabara kabisa, especially Uganda. Uganda omuzire nchafu karaba naye bawandisi ba script ina kuzunduza bagwayo abawandisi ba script ndoza bagwayo abawandika ngemiza emizanyo jiri chigenya genya bagwayo muzanyo ne gugwako kono ogama yiba naye na kaunde naye makuzina bantu bawandika ba script ya bibi jola bila ko dala nawe na Otherwise, I love you so much, Mama. But now, visible one nine, yeah, but to governor, I'm visible for you to get on visible, not politics, not everything. So, every cigarette, we tell about what to be out Zembirabanga, Wembiraba, see now, COVID. Otherwise, I want to man have a little baby, I want to cut up. I love you so much. I want to be Helen, Bagalanyo, Bagalida, Dala, Dala, about South Africa. I love you so much. Wherever you watch us from. I love you, I love you, I love you. Without wasting time, ngenda musho, yorwa lero, omanye show zino nzikola, nebwa banga abantu bibiri be, bajira bio, bachi kumi, oba bibiri, oba kumi, I don't care. Omuyolero siche chinji. So, show zino nzikola mtu, najiraba for granted, nagamba, wachiri ndaba mukatemba. Wachiri ndaba munga waluwa lese, chili ya ochi zolo zolo babichi achilisi chitu sesemu uko na yalu nakuluafu na ichizivu ohadu kemi sine na jukile namba ya umaru that is the only problem mtu wapipavira unga nyo teba kulaba na yenga mtu ya kuate namba ya jezibika luafu na ichizivu umaru kakati umaru mbade kugobera nyuma ama ukubu makagu walu kumimulu enda zero zero nga kabaka chua chali wo umaru na kugobera ukubada ngo chali mvubuka opera nkadi ningambo kuvadda nga chali mvubuka wasangawa so omchalo ono embozi chikuru ya confessions na gamba abaddenga arabe embozi ne bwunye ne yakadama yalinyibwako emandu anga tuli ku simu na yajiraba na gamba yi na ina gamba kabaka dama bebalinyibwako zino bamandwa edogo teririyo na ye mukama katonda agera na wade ndi yao, nga afubutu kaji afubutu se, nga soka kubile simu, nga alajada nga atia.
ngali ku kawaini nga atidde nega simanyi ali Indonesia umchalo nukasoke nkuweko bwati bwe yankubide simu audio ya sosi blaza Kali.
Jambu kubinga ndi musho kompi chiri vunyo sudia vitu siti sitira banga kuna ri kubida kusimu umaru. Ele so ele ndo mwala anga majini kwa gwari kwa ugele yaku na gaba. Niba nange ya vina waka mtima gange vina nchoy mwana vina waka doma mwana waluga. Mami mkama ndi kulinde. Kale kalinde mkwano kasoke kulinde vemu shoko tuja kuogela. Kale kale nja kukubira kencha kuhile spole yu nanga wetambula bagenda nno kuhuzita nno kachi kine kana zechi vanja katibansi tutinde mbuto nenda katuino chiko langa mchali tofaye tuja kuogela kale muna ye kasoke nja kenge kampele ntamire ncha yu bali bandi kuhile spole nga nchayi kale mkwano yu bali nyugo ni bresu amen nga kwa ulida muodie yo na mugami nga nga yena aliyogera ati desimanye mwenge bikere bizze bisimanye biki mwenge nasimula wantu ekifo neche neche kifana nyine kijjamu ekyo muntu wasimuda wadatekagira kwegama ngampulira ayogera ati da ayogera kina ayogera kiri ne mugambo manyi first cool down budde bwe wale wache ne mugamba soko cooling down webake ekiro nakubira bona asirika kuzabuza nyu malumbuka ebintu bintu ga umale ebintu bintu ga ne mugamba cool down tujja kuogera encha era kumacha olaku bolwacha na nitwogereziganya nanyinyonyola family members nga wewe kiri nti family members bamuli bubi ng'obomu kuba family abamu kuba muto abamuli obubi agamba mbu muganda we yali yesimbye woko kuba Lord Mayor people power our power nembo kwa ona mugudi na mulia waugu walukaga kakati mbo bebamu bamusindikira ebyokola nchalo no katuddemu kati tu restore bulungi nnyo ngakakanye bwati banyenyo wasizotya bulungi wasizotya mukwano asizeyo mpala vintu yakenge kakuweddeko nojukira ebizibu Akebe kakugwa ako no funo kutya. Nsigye wuchi mukwane exactly. Wamalu. Kati nyine baganda bange. Ebintu bye nali ntwala nge ng'ebyangu ngunzo omanyi. Kiriyawo nti ndi muntu nti ndi mwera guve. Katonda gyayina ekitane gyalini n'okukkiriza. Wamalu. Taba ntandikire ku incident ya yesterday awona kuweza ekyo kifaananyi nabadde ntudde awo balukoni yange awo ntala nnyo okutuulawo olweggulu njogerezaganya n'omwami wange ntuulaawo olweggulu saanga 12 asuwe yaziwera mu saa wange netuulawo ne twogera nga bwetunywa akenge bwe mmanyi mpagadde ne nkonye basikaagadde sinywa kubanga ye omwami wange yaakanywa everyday Nani mfugao, manina galina chika yangi ya wai. Nako mfuka mbwe nchuke nyo mjigano mwami wangi. Katika zaba dao nga mwe, chikele mechidja. Ebitele bitele nyo kujani nebini. Owe chikele chava ili kugeti, nisari chilele. Nechili se nizu gojo na jona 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 kwa pati vene chikele kumuli yangu wangi. Nani chikele mechilinda. Katijere chikele chisansu suu kujia. Kati, mwene wakia teka haba dao nemba ita. Nibajja nibakimuunya ekibuka leta nekiddamu nekigwina nibamala nibakikwata nibakira nekigenda nemala nembeereza mumabiga nebba wange nemala nemujja ku ssimu eyo egiraasi bweda bwenywa bwempummuza bwenywa bwempummuza yetereze okulaba kenda buli kifaananyi omanyi bwonobeera ku ttebo nga bwonywa bwewummuza kati okawainya kayise kaawo nekeekolamu ekifaananyi ekyo kye nakusindikidde wumala lati nti era bulijjo mpulira ebintu nti bakadama nga era nze ngera nabeera nga ebannayi naye bakadama buli kaseera bakadama bye baluga mpulira kyatuuse ku nze ogamba kadama beekoza Lwaki bulijjo bwe bagamba nze mwennyini oyambeyo ogundi puloguraamu eyo yasembayo
nagiuliza nga nchana wako chawa nevi mtunga vinti iso yu mchala yali nina kevi nchini mwogeira ku kikamba na yuwa tole nga zani zikiriza na hena nambila baka baka dama yu waluga nso ngevawa mpude kwebio mbivake wafe yuwa mwua mze mkuru wafe masaka mze mkuru kare jaja wafe ya zala avana wabiti ufumbo waso uka nazala mu tata wange ubunabu vamu nubo nazala mwela tata wafi watata avili miya zala kati nabata asobo naba asa neze nesu gala mbatata wange bombi mazi mkulu waka au zinakuli la mbela umalu nejaja wange eri mkoto masaka nemela angizanzeka mkachitange nangoba mbela natangi kanzo gulamu bangenzi kanzi kawenzi mwanga linava mchari wa jaja wangi na yana kulia Christmas msangia sabda mchari nga nimi ya kakumi na mkaga mkwa manampo mkisa nendela mchibugo mwane sina mgana angi binareka mabega mwanga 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 sina mgana angi binareka mabega mwanga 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 mchibuga mpola mpola mwanga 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 mkama tata wafuwe ya faa wana vienza liwa na mwomu tata wange mkina zininga nzaliwa na ya liwa denga mkulu wafuwe ya faa niwa kuate chiganja chariye umare chaba kuza niwa chitunda ngani mwomu ni mtu nda nyanya buma alunga nina azindu cha mwomu kawana abu tebali nyika nako baba itabani nani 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 kuzo yogira abani omba mi ita Chaluswata Robert omulalaba muyita mjuzi Charles uyabela chaba kuza kubijia jivanzi koyo uyo Chaluswata Robert yabela nsangi wane jivange chengira na omulalaba muyita mnasaka Juliet zena mleta nebuka ya kati ya fumbi wabela jemani nebatunde chivanya chata ata wange baita yo mwalu chaba kubundi chaba kuzali wawe jiawe chida kwa itawo mwami na batu ndao tamangu negade chigambo necha wawe sister wa faringa anga adirida asemba yu iya mpilanga baba ni mutunda ni mutangamba munga mwana yendo simani na mba buza ako sasa na kunyo nyuri wa kibisele yu gani nene na kuya ange ati balibana banda ya na kalama nze ndi wenti wenti ndi wama wenti nye sidika chaba katogera nenyo nyinende tabaganda bange kubulaya uma nayo tabaganda bange kubulaya ate nemmala nembaloga otia kaga tinze nnaje nabaleka munsi baleka mu nyumba ne munsi je nalimu munsi ki ne bagenda tabera tali Malaysia by then tusalantini batuke bamaze okumanyira bulungi nnyo buli wamu bategeddewo nibandeka mu nyumba ne bagenda nalinga mpangisa nyumba yange napangisa nyumba nnene abawala ani nani omu bamwita Nasaka Juliet yali Germany omulala akafa yafa last year afira na wano uma ate yoyo story mumu yafira mu Australia yafira wano yafira Australia ndio yafira Australia kati ndi bali Indonesia yafira wanula ya omulala yafira Kampala bamuitanga nasa kadi yafata yafira nalina Thailand kati yafiri dani last year kima na watata angu kutoshi aba bada yugada mtu ukapake yo Indonesia uwa mwari uwa mkisa umari chasi tufo uwa mwami wange na musanga 2010 usingapo kakati
abana abo bagamba mbaloga kati ntuke kisera nziri mvayo kuno muri me Dubai ngende Dubai kati oyo muganda wanga singo kunyo kunesi bako yibiswa kalu bati winsanchi kumkubira nani nani boyfriend wange nani nafuna sekada mawo boyfriend but nak kati blaza wange na kubira rujaki kule msa sente te guwa buwomi ni mamba hii ala nana gendo kubwa mwiji nsina jibale kamu nati manja gala vasebu kabaga mba vantu mpizi mbaluga mbuzi mbali mesa na ina linda mba uri zidani kumajia kura te muganda wa Nigeria wiki ampala nyama ganda wangi ee na baleka Malaysia that student visa yangi yaliye weddeko na saga la jiri ni uinga na mkwa ino sasila school fees wa skola sasila usuma usuma bono unya sende unyafu na umlime Dubai na ngende Dubai baraza ngende Dubai oye blaza language oye ruswatale bati yaliye singe kuwaluka gawe nsanji na mkubira by then yali 2012 na lina kubayi shuleni wange sekadama Nanku mira Jackie Kalimesa sinti tibuwa kuhumu mba mba statement jiri itigiza haki na sili kawumani kachoro baganda bange bafunye abasajja abazungu baba tuti waka wafi beteli ya nyiga kuhumani baba baba nafunye umusajja baba ngeenda Kampala na uliranga mbulili kwa chitigiza haki kwa chua waito prova munda emu na vo ati no umlala mtu mwana watata wangu umlala watata mwana watata wangu mtu ati zabana watata wangu mtu suma ni wachi nabaga la nyo zina ni blaza wange kwenye kula gane na ye nye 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 mwana watata wangu mtu ya manine kwebe ya mabi yangi ati ala ana wafu na basajja babu ni baba tuwali Kampala sita wagi ya fumbi jamani na atalo msajja wei Kampala ewa fete ya wakuzza ni wakule mkulu mtu tiba nye gorondi Dubai nzu mwana no mulana naye nafunga omusajja we ee naamutwala e Kampala nze omuntu eyabajja mu byalo mbwawusigalo wuma abala bayozanga matooyi ekyo tebanyegadde ekigambo nze sente ze nasooka okukola ku kyeyo mulundi gwe nasooka okudda e Kampala nakwata baganda bange basatu ne mbatwala myezi esatu egyeddiriŋŋano is my own money ate nga malinyisa emirika ngo batwala Malaysia bayiye obulamu kakati oyo nga tuvuddeyo waliwo jajja wange kanino kalimanyiwera aveeyo mukyalo eyo bukoto masika bajajja wange gye nakulira kati nakula ne jajja wange nafa ne musikira naleka ekibanja kati manye nyo nti kinene nyo nti takaliri yao kuliko na hivyo vunga gbibu tusisa ngolo nchari mkambala sinawa kutandika kutambula lama waliwa senga wange na kachachari yo senga wange ni mga mateka mwamu pakasi waliwa wakari mateka mwamu pakasi alimirenga mu wakumene vijia mpakasi naveramu kati wabalo yubulaza wanga vila mamuita mjusi Charles uyabere cha makuza ya ina abana wa sister wangi mkuru wa fe ya mkuru wa fe ya fa abana babiri na ansaba na ngamba naki nisaba kulimila kwa hili mchalu kufune mmiri ya wafuga nga wabu gani wabina nivu na ngamba gendo ulimi katisenga na avamu mchivanja na mpaka sina avamu ublaza wangi na taking over nibarima pako omwe omako uwede uwe jajja wange yafao nyanga nari ngangire Kampala nga ngenda yu nori makubija nyotandu wabu oti nze sidipeni nga kubintu ya wija wabi nchu ya nsikida nukubanga ze ya denaka jiko kachita mecha kafunda ya dejiko spoon nyanga zanze kubula mbu wangibu nyanga kati wintu sikati wintu kati yu blaza wangari marima nanyo wanga afade semo mwako gude kati yose nga wanga nga majaki batunye mbele mchivanja mba gaba baba maati baki mbele mwake kati yo jajja wange vina sikira bali wazana gana ni jajja wange ya kafala sikia nyo mba iba baba maati baki mbele natu adogu mbele buli yao utimiti nyo mba kawe
Nzenze nensimika sente z'okuziika bisimye biggwa. Ne bamuya embeera eri awo nga bulaza wange baawamba mu butujjukujju. Butujjukujju nsya. Bankubira essimu 2010 nzijjukira bulungi nga sinaanafuna WhatsApp. Naye then nali Malaysia. Ne bankubira ne bangamba Jack. Luswatera ye yakukubira. Yankubira Luswata yennyini Robert. Oyo mmeye yagwa yali yesinge kuwalukaga olw'ensangi yankubira ngamba Jack bawabiise ettaka mu bintu bya Kabaka ne mugamba brother siraamu kasente naye eyiya tujja kukola ki tujja kulaba munnange ze muno mwe ntambulira tambulira nali nagula n'akabanja n'akayumba kange nasooka okugula eyo 2010 nako sikasasuliranga busuulu kati ze mba nangangire Kampala nga sikutaako mutima saasakola na follow up kubunda banange byakomawa kubanga nze n'akayumba ke nasooka okugula sikasasula busuulu tetumanyi nage tubuwa kumbe baawandiisa ekibanja Luswata Robert yawandiisa ekibanja kanyagoli gwe nawe okulimiramu kati menafula stori zeyo zaka akabanja nga maalo gonna gasika gali mu lusenke tebaagala tujjemu mmere nebagambako omuwalasengawe yangamba naye Jack sobola abantu emmere bagibereza abaana bo bagamba kati omukazi yali alimiramu oli bulagange yamukozesa yabagamba yangamba kubira mujuzi ate kakati ntandise kati twegayirire abantu ewange nabagamba ko bangamba koze ekibanja wakiwandiisa kati obwongo bugguka obwongo bugguka neŋŋamba okay kati omukyalo yali alimiramu nemugobamu era waliyo kyateeka musasula every month nebavaamu kati nasenga ntubira yali kugulanga ŋŋamba Jack baagala sente kusasula busuulu olwo twabanyisiganya ebigambo awo byali bi nyine ngamba blaza wange bane muva mu kibanja ekyo kisooka temulima jagalegaseyo abajjajja bange kuba nze nabagaa naye manga nfudde banzika nga abajjajja bange we nakulira we njagala okumira emirembe inshaallah mukama ngazi mubulamu bwensi abaana abo ne bangamba koze ekibanja wakiwandiisa kasita mukasita ekifo wakifuna empapula oyo Luswata nangamba mbumwanja kike saamuwa kyokka twasooka nteesa bulungi nangamba tujja kwogera kasita watufuniddemu omuntu akoleramu tujja kwogera biki biki nemugamba kale senankubira baagala kusasula busuulu mugamba Luswata mpa kumpapula ezo namwagisa ne message hello brother good afternoon banne nsaba kumpapula zeebukuto teyanziramu nenziramu nengamba ba typinge era nenziramu nentyping hello brother good afternoon saba kumpapula zeebukuto teyanziramu kyenva mukubira nemugamba hello saba zaali wano saba zaali satu ezaabano nangamba halo namunaba blaza nakuleza message tebalira bye saba kumpapula zeebukuto nangamba nze ndi kumbaga omanja ki byotampa umalo baasooka ne batunda ekibanja kya mbakyabo babbi first of all babbi oyo Luswata Robert bloka w'amataka yensangi baatunda ettaka lya kitange nze nerayika banja okusunda ebijja byabajjajja bange sikabanja nkitaka ddene nyonyonyonyonyo ngenda kulaakulana nyonga gawale kuliko ebijja byabajjajja bange ne bagamba bweyali azaala gweka bwali waffe ffenna ne batandika okuweereza okuwanisikani okuweerezanga omwana wange meseji muwala wange wazinfu wajingira ne mbagamba mulekeraawo okuweereza omwana wange ebigambo nkubira ensi muleme muyingiza mu nsonga z'abakulu mu ntalo z'abakulu ne mbagamba nenze n'omwana wange eddira mmamba se neddira mutima kati oyo mukazi wa Luswata oyo Luswata Robert mukazi we bayefudde spokesperson w'ab'omutima nagenda mini boxi ne mugamba mukyala omwana wange gw'oyingiza mu bintu ebitamukuwatako kikye nnyo ezo ze nnamba zange nenzimuteerako wamugezi wekika kyaffe akyab'omutima tonavumye bbaabwe nze namugamba nze era mbavuma nze omuntu oba tompadde respect nga mukulu what you expect from me nze nabavuma mbu baavu nze simanyi waabwe nze womala sikyalo kuba we bambola ne banfuula omulogo kibaganda nge babadde nga bagende e Kampala nga tebalinyako waliwo owange
Uza abana bangu. Kibani nyanga na kibani nyayo. Basi nzira kucho kuito omulogo. Obabo wabacha buwaringa na vakula bangangu uroga. Za umaru. Usabamu kama anzika yamana lingi nza kwa musawo nti ndoge muganda wangi. Hmm. Zena wakwate kuno gende wangi chenge la kachikachikachi munga mbabana bangi. Sinziza wanukuwaza makaga uchirenge chanyamu. Gusibi lanko na chibu, gusibi lanko na kaa, gusibi lanko na simanyebe. Zena wanite mtu ya jaja wangezo wenda sikila zisabi kwa atako. Hmm. Nisimanyo na jibiri. Nyaka mwajie babekata. Umaru nze ndi mulogo ndoze. Nye akafira wani ranze na muloga. Eba mbaki. Na ya fira, sisa ya akafa ya fira wana ya fira Indonesia. Ono ya fina Indonesia muna ngoyo nno ya mpala na bebali ya kapasa tuwabali nga mpala mpala kusuka mara na watu wala msa jawe kampala nga tebanyiga ya ya faki ya mara nangu mtu walwala nja genda nukugwa nyo zijayo gundi zijayo mpapulezo manna yonkoyo ukuruga abantu zijayo zira gensi kakati obuzi mbuzi kati yoyo mbuzi walwa. Hello? Nkuulira. Abadde nacho mbuuza sibu. Badde nkubuuza nti kakati nze njaga nnyo okumanya. Ekizeko kubuli ki? Obuzibu nze sifuna kubi ntu bwe bitonga bye nala bya jjo. Hmm. Nze bikere binnumba. Emmese. Nze nsula mu apartment wane wantu wayonju. Ebi kere binu mabita mbizariyo nye wane wangu vishimila ate bangu wabela ute vijau ya manjino kunga maye nao uchacha nyo nao uchacha nyo na mgane sikere chicho mtupe la kusimunenu yeka wananga mpita abantu wabi gugu Indonesia vikere jevidibi inji mu Indonesia vikere jevidibi inji teba vidia banga mba bachai na bababwe watibali yevikere bano suba chai na abachai na bali yevikere abe Indonesia watibali yevikere mbo Bari ya vini kumtuvini juu ya ngamba bari ya vichi, kusimamu, bari ya vikiri, bari ya wangu ya ngamba bari ya vikiri. Bari mvaza bora uzi zote nini, ruachi te bari ya, bidenga bari ya. Bana ngewe maru. Abenga da katika muda. Abenga da ruachi ba kuwala na, uzi wubuvawa. Baje mchalo, zani namkano wangu ya ngamba, ulese baganda wani wa ese Kampala. Noba kwa sangi nsa wikinze jeswiche la mida wani wani seka mba noba kwa sangi nsa wu noba guye no mwenge nebi kodo miyembi noba uomu tuwalu badia kubaba kwa noba taka tufa nete baga la chobuka abenganda te baga la badia mbuavu baga la babera unga ngoba wako mutuwalu mwajobu uza abantu naba unna msizo na landa ni Canada msizo na zona France msizo zozo nensi omuntu ali atukde muntu kucheyo nga anasiri masikala nga bali ba mukwano bangamba echo chachitufu echo chachitufu bangamba basiwa bangamba towe sembereza nga muna Uganda mbo muje omuleyesho wanaya olawa yo mugenzi isme bintu yali nganyi mye chive bulaya ze chive bulaya bintu wana me basinga yali banyia byantu kako mbane njogela kuhu umana ni ya fila wano oyo ya mpala nana atalo msajawe kampala ni wano zema niya ngeze nga ntoba umani ntobienu na wana wani wali basuma tade nyo msajyo mzunga mzunga tebaka nyo mzuna anyeziwa togena muti kami kukumi iti tivu akula waba ino kuma kati nagea nyo msajyo njogela mkono mgezi ni ya solo sinkizi bagia na msajia weka mpala kina naulira gugulide wane viva vitia na maana vaye kampala na gende hungu kongu kati nze nina mtu mwaguru mwa so mtu nababa wanchawe ya sigala mtu uli mganda wange ati vali watu kamogu ila muna ngoli wa ndi Nairobi muna ngoli ruda wa ndi Nairobi kumbo wa muntu ya muli sivi nge Hong Kong mkwano gwange kati nga mkwano gwanga ngamba mnango chisusta cha chiri wano chiri ya chidugafu mgaa mwereke mnanga avire ya ngamba aliwa alikenya sinja kuna unoza bantu
kati biyama yanga daye Kampala 2019 waliwo brother wa yali awasa daye Kampala na amala ye miezi ebiri nankubira nga ngamba kyekiribwo ngamba tewali gendi era ze omuloko nze gwe banoonya nane njagala kujjako eyo nemugambo oba oyina tiketi gyangu kakati ne bakola olukujukuju ne bangamba muole braza wange yamukuyagula tiketi naya braza wange sa kwange yafa kwe yadda bangamba njagala ninda agenda kujjako awo nesente zibulako dola 7 agenda kujja nazo nga shuma nazikuwe kunzi kale nankwata olusavu naina na dola 10 ngasigazamu ebisatu nankwata olusavu nga nusindika e Kampala nza mulogo nyongerezeko muganda wange ajje muganda wange ngajje nainda kugangamba munnange agenda kungamba olusavu lumu sente zo ziizo wapi wegwenkugu wegwenyama kubira blaza nti bwa yogera ono muwesindiza nati mumpa sente zange omwana yampala naye twali tusula nasengukawo nasenguka n'agenda eyo n'abakyala nzibi nesigalirawo nzibi nalinga neebeerera eraazi era nga buli bansanga bwe bandeka kati ngenda okulaba embeera ze nga tezitegereka naye mugamba nno wandivudde ewantu gy'obeera nze mukulu wo bajjala okulu wange ngembeera tezitegerekeka zitya obulamu era omuntu oba omulaba obulamu nga si butereevu nja genda nnyo munda bamugamba munnanga abantu omuntu gwayali yasigasula nga simanyiyo omuntu wosenguse sigambe nti wobozze kyagala kigenda kubeesiba kugulu kiwemba nsula wobaosula naye bwoba osenguse ate ngambako munnange nsula wanu wapi kati bwe yasenguka naye nadda e Kampala kati ngenda okuwulira nga tandise okummuka nga tandise okummuka olwo nengamba namala naga baneno gundi yagenda e Uganda nentegeera nno naye nemusangakeyo mu bbanka nemugaa nayo manyi lwaki ova ewantu eyo gyosula ekisooka tolina mpapula singa bakkwata singa ofuna obuzibu era abantu bajja kkubira nze bajja kgamba oyo muganda wa Jack nekubanga mmanyi gamaze emyaka 16 mu asia muno nsunga buzungu nangamba ate kati bikibiki nemugamba byangu vaayeyo nasembera netubeerawo 2022 yo era nga obulamu buli awo tebutegeerekeka nemugaana yo omanyi nga asaaga saanyo nasaaganyo okubeera nga amusingiriza nemugaana yo omanyi omuntu addako e Kampala nemugaana nga ntera ogenda e Kampala mpumule nangaane nandigenza e Kampala naye sikati omwana nga obulwadde tebumunyiikirira bumalu nabaana n'omwana nejjusera nagamba nze siriddamu kwesembeza muntu wa luganda lwange yinna paka bwe ndigenda mu kabushi kadde musanvu obwe Uganda bakubuna obutimitinino buno obutimitini transport simanya ddagala biki kubanga nze baganda nge bagenda okutegeera nti omwana mulwadde nze nasooka omutwala muddayo nensasaza my own lwakyekimuluma wano tebalwalirawo bumazi mulwadde bumazi bulwadde ki bulwadde obwaffe bwennyini obumanyi obulwadde obwa bulijjo mbutegedde obulwadde obwa bulijjo asooka mutwala mu ddwaliro netuvaayo kati nenkubira mukulu we nemugamba nasooka nenkubira mukulu we ana yomanyi bana batata wange nno yomuto obwenjogerako naye bonna baganda ate abo bo nali mbaagala nnyonnyonnyo okusinga ne n'abatata wange ddala bwenzaliba nabo kankikugambe gamba ti mane nnyo ekintu kyenjagala okugamba naye obo banna bankoze lugambo kati bweyajja kulaa ye naŋŋamba baba wadde oŋŋamba ki namulimbalimbaawo nemugaa baba ti nange njagala onnoonyeze kuttaka njagala kulunda nenima amazzi naye nagenda okulaba ng'omwana ase nemugaa Robert olwakyo nekisoboka okanikuba omwana ono adde ku nnyonyi naamukubira namugamba ekyo olunadde nga toŋŋambanga abo baganda nge batandika okutereera kati otandisa okusonda sente nze nga bunaku nkozesa miliyoni emu sente z'e Kampala nakuliri edwaliro eryasooka gye nasooka omutwala ne batuwa treatment ne batulifaayinga
nibatu gamba mwiki nibatu gamba mwedagari ya wiki nibatu gamba nikuila blagani ni mugamba kwa watu neki suvuka tukaluu mwana mudwayo wangari yetaga operation yaina yaina ne chuma kari yaina chuma yaina chuzimba wani kubulago mwana ayichichena mwoga ni mkula ni mwaga blaza kwa watu neki suvuka hivi kuwanga wanawetulaga wazili nimutwala mudwaliro nibatujjako testi yasooka nimukomi yawo netuddako enkeera nibadala mujjako testi yaddako netuddayo enkeera olwo tatantandisa obutatambula kati ogwokusa tusaamuza mukama nyamba aliwo omukazi yali yakaveyo kampana omuvubuka muna Uganda nimbayita nimbagamba nijje munyambeko banange omuntu azitowawo nebabeeramu nti ati omuntu waba asiddemu amaanyi azitowa kyonanze nebegabega nga binnuma kamana abantu ba wano tebamuwisika nantu bawano tebaagala tebaagala bajjanjabe olubangomye naye nga wumba lubirinaku nnegenda mu ddwaliro olumu two times omwana n'atuuka okufa n'entambuza omufu omufu nenfuna connections eri ejjaka tewali international airport baamulinyisa bagita ambulance yamuvuga okumujja wani bali mutu wali jakata olugendo luwanvu owosi mudi saa ngano munane zawa nukuka nkera saa wabili ze chilo na atu uke wali wakwano wangi na mami sivi nga ni mami teka mmucha ni olo ni ndeseyo passport ya ngate mudwali olo baba anjolo bali papanja milioni nya katini wangamba okumpo omufomu mutu wala mmucha idara yali na mmucha ni nina kuteka o passport ya ngesosi ya mgenzi ni kwata passport ya mirenji wae ni mbele waka umaru mbetu kumurumbe ni baka anu antiwe bulaya ni mtajia unakusashira kuma kusashira uwa genda uwe batu kati waita wa wiki emu na hii nukuli njinyinyinyinde jakata zisi nyabasi umaru na kakowa na hii nukuli njinyinyinyinde jakata mjia mmochari mwiyari mkwase agent ya yagendo mutamu ziku sente za angu umaru sente zangu bawa angizo mulogo ero mulogo mse katolo alwacha renganda tema kuyamba kuba sister baba lalabali ya bulaya ne eyo baso nanga sente zo kujanjaba abowe bacho simanyize nyintu byabo kubanga ngeri muna bagamba nga let me person mzuwa abana bangi kuba nesi gena kwete kamugugugu nati kuba simanyize wabu kadebali na umekoba janjaba umani wano tawalu wala umaru unepa wala wiki bili obukadde abiri buyinza okugwa wali lwane bankuula erinnyo kakadde kamu kitundu kukuula erinnyo wange kati tukale story short nenya bange teyaliwo yalina anti akola bange akola mu mines atambula nnyo nenyine nyine ngende jakata ndibwava nenya nensangayo bakwano bange banaye mukwano gwange Brenda nkwagala nnyo wana abalaba eprogramu eno Pinki Bashira Bazoi nembasangayo eyo nengenda mumuchare kati nenfuna agenti eyali agenda omutambuza bali bafunye agent okuva e Kampala bamuja online kati nga bantu baana batambuza bafu baseera balimu abanigeria abanigeria nga bwebamanyi baagala enjawulo bafuba n'enjawulo kubafu kati babulanga bange bambiriwa ya so smart era nakyo nkibeebaiza nibafuna agent online nenkyamulingamba ate no gwebatuwadde taatudde nali kuwateri omusajja najja naneyanjuira nemugamba yeena ngamba mpa desk certificate nenjimuwa nangamba mpa passport copy yaki ya passport copy nenjimuwa nga ino kuandikira embassy onzi tuina embassy ili Malaysia ino ba wandikira nze ngati nga nze ni nganga next of kin ki umufumu wa dani uyo agent ya ni nsa ini nga kumpapula ni mkumulambo ni mkwasa agent umaru ni ninye nyonyi ni mkumao na isi wala kunda Uganda ina nsonga zangu ngo muntu ntambula za ndikale sibi limited first of all olina mufumbo oyo ndo baba bafundo bla mbino genda maso umaru kitegera nakola kyenkuze nga na muntu omwana nga de Kampala
kati agenti nga ndagengeja agenu mutambuza nilagejizo nazo nanga zimu wade agenti nanga neta agenda kutambuza lageji weta kama kasenta akalala ni mgamba orangyo ngeda kwa milioni mwao mwiki mjao kumocha libali babanja sende za fridge nisa shawo milioni mze Uganda kati omalogwe mkwasa agent zine mkuma uwanu damani flight ye usawa zatuka woman teri ye nila kubaganda bange uno tuto ya poti uno tujeyo wasuzotia wevali kujanjaba gugwe kugubinyama tebao kugama na kombo mlambo tukuru sivi nze omlambo tukuru sivi nze tuzi mkwano gwange nishi mwa mkwano gwange nisha mami Kampala yavuga nakubanda bange mu motoka amkize sicha yina mu motoka tali ya gamba kundi katununa abana baka na akakazi tukatua leje tugendo kuzika baina mamoto kavo nina munangi bata nikita mamoto kaya angu zuku ya ina mamoto niyo gamba kubadjaki ya genda zika haa mkwano wange nisha ya vuga abana wange yali neku live nanda gamba zika gasista wange kawa bere kari ya nyamku bideko na muna yu kujanja wa oba kari ya nyeze umaru nakowa gantu nakowe nganda umaru wala wango mtu nga alivula yanga ya sidika nga ya kowa mle ke tune nyanga mtu tibundi alivanda nitatu wala bantu wabantu batu koze vintu katibo ababa sista wala wala nubage na nibazika wabali ya bulaya aa weja ma nite ya zika mbetumala gatambula tambula haba mtu vila nimpa place kazi zili limited weba mkunyunyure nita wali weba pula za fizi mbetumala gatambula tambula kazi zi mpapula zi mkwa sasabula kufumene nisi mani na kufuma nga nenda Kampala kakati gundi binongabye nalabye jobye wandaze obisubira okuba nga bivaawo exactly nze sina mpaana na muntu kuno ku Bulaaya wane Bulaaya buli omu abeera bibye buli omu abeera mukazi koke wane Bulaaya tetukyala tetukyasa ate kati obisubira okuba nga bivaawo wane Bulaaya omuntu ajja kukyalira era abo kati nze munaye nkugambe era abo bo wali okeddeko ku makyalo mukyalo boba ali bagezeko baali bagambye kono tujja kutta tujja kuloga tujja kola kino seria bya kingambye ko wangambye wasuze ebintu bikutuka kati naye muna nasuze ebintu nga bintu ga kuma zonge nali nebase omanyi nga bono bawe base nengo tanga nga olubuto lwange nga luzime nga ninga nga inoba ekisolo mubiri nekigenda nga kivaamu mpola nenzira embugumu nkubakuweni nga babannaye mbadde nfudde kati bano omwana wange musawi bano bano abali e Bulaaya mgamba bano bewaleete eyo bebasinga okubeera obubi oba ono luswata abe Kampala nze sista wange owejjamani simuyinaako buzibu ndiyo na wena eba nkoledde babali byaki walo babyali byaki to simuyinaako buzibu nga bamanya abantu abaana nga bono jo muntu mukyale eri Masaka n'omuleeteeka abaana akufukira ekizibu nga alabye mwaka sente simuyinaako buzibu nyone babulaza bange abali e Qatar waliwo abali e Dubai waliwo abali e Poland sibalinaako buzibu bantu be Kampala waliwo oyo Dennis waliwo gwe bayita Dennis oyo ne bannange oba mumala okunyonyola ntya nze njogeddwa nafuka sacrifice ya famire eyo waliwo gwe bayita Center mu Dennis akolamu owinaawo olunaku lwe nali nyonyonyo esooka nangiri nyange enkeera namutumye okuva mukyalo eri ebukoto Masaka yali yeyeyonga ku kujja waabwe nemuyita ajja abeere ne bulaza wange nga nina emidaala gyange gyali ebiro ogumu ngantungirako ngoyo omulala ntungirako ngatto nengamba bwebiba biganye saala bizinensi yange gikole ki ngisaanye bwebiba biganye Bulaaya nsobola okuddayo mu wino nenkola emirimu gyange bwe nali nnyonyi bennyini nga nali nenyonyi nga leero
yajjangu lunaku olulala ne muleka ekitanda kyange omumanyi guno obuntu bw'ekiwala fuliigi butizibikibuna ne musasika n'ennyumba emyezi esatu indati nalaba bwemba ntambule ne mbawunsinga nzira y'omuzigo gwange oyo tambuuza tamanyi wabula tayagala ate kumanyi oyo mwalimu owiire ku mudaala gwange gwe napangisanga kati ono Albert yewali kakati awo mani nakweyita ki mulogoro mani nakweyita ki bwojje mukyalo bwolese kubyeyo bwokoze otya tebagala kumanya ndowooza abasawo babagamba nze mbaloga kati ono ye Albert yogerezeganyako naye ani Albert ono Si Albert, ye Robert Ruswata. Robert Ruswata. Yasikira tata wange. Ono Robert Ruswata, yoro gezanya kona. Yasikira tata wange. Nasemba okulogera naye nga musabe empapula. Ze akabanja keri ebukutu masake wa jajja wange. Tamugamba omulange empapula ezo. Nga bulaza tamugamba ko. Bamubanja kibye samuwa. Ye, nga bulaza tamubanja akono, lwaki tomubuuza akono wae, kiki? Mumaluze ni nomu mambaja kubavuma vuma zekati wa mtu wengkubuze eti mtu munange tuwe ugelezi gani sanga abantu abakuru mtu wa ine miaka mbata fero mborona neba tobo mtu wa ine miaka na mwisatu omula lori blaza wa mbozu mu wa ine miaka msima ke miezi isatu katibine vya kutuze kwa jyo tuwani nabla familia memba minabia kutuze kwa jyo tuwani nabla familia memba vya wabirazeko nabiraze muwala wange nemiraga ko mukwano gwange yakadde Kampala tazwalo ne mukwano gwange musirikale nabiraze abaze mu family nabiragani munnaga ali yanjagala umaluza abana bange tebakula nine chikacha yange nabiragani obiraga ko basita uno bagambo waye bwemba mfudde walwe ebintu ebitandise okujja bwe ebike ebikere ebiki ebintu bintuga bibi ne ebintu bijja mu bifananyi by'abantu sister wange kumalu kani gwe nabagamba kukaenze nasigaza abaana bange baliwo ne babulaza bange benkulagana nabo nembasaga ate bayingiza mubintu bali babulaza bange basinse ne babeera mu ntalo abalinako obuzibu bali Kampala kati nganze umalu nkolewo ki nkole ki exactly njagala kumanya muntu ansindi kira majini njagala kumanya omuntu ansindikira majini oba nali ngezeko musabo nenoko muku baganda banga bansindikira majini abansindikidde ekintu ekiri omanyi ekintu ekisita omanyi ng'omuntu alinganga eyafa twakirabye ekifaanani nakirabye ngalinga omuntu wamatamatama kikalina musimu yange zone wangi ngalinga ekisajja ekyamatamatama aha ngalinga eyafa ngalinga alina yavaanu amannyo umalu nabadde bwonoonya nga bwowumuza egiraasi bwonywa bwowumuza egiraasi bwonywa bwowumuza egiraasi ekintu ne kyetonda kukameeza kange ke kali awo ensobi gye nakoze butakwata vidiyo kumanya natidde nasoose ne nkuba ebifaananyi ne nsindikira muwala wange ne nfuna mukwano gwange Brenda ali e Kampala ne nkisimulawo nze umalu sige siberanko mu mbeera ebweti kakati bano baganda bo boyogerako bosubiriza kozi tetujja gamba nabakukola because tulina bukakafu naye kati bivaawa nze sirina mpala ne sirina mujja wange bange mukadde alina emyaka 68 lwaki wafuna mukadde oyagala afe otwala ebyobugagga lwaki ofuna mukadde nakola abavubuka bumalu kati omukadde oyo akolakinawe kwa mwa bakazi abannayuganda abakazi abannayuganda abagumu nga kino ofuna omukadde kiki kya kukola oyo kujja ko kunywa wara jina kutunuli kati yuma kiki kyemba nze singa je nonya munsinze njangala sente mama nkadi ye bampuba bo badde miri je Kampala nze nakola sana abannayuganda bali je eri bekulira ko mulago muli bayiya naye nakowa abavubuka nakowa kamene mukulu munnange
ebisigadde mukama yali manya tufulanye oyinofunayo obusajja nga bushakibu buvubuka leka basimati waya zamunenzi zisagala kunziba oyinofunayo obuvubuka obutambuza omusayi zamunne zisinga la ina yaga sajja singa nina n'abantu banga bameka ku byeyo kuno ku myaka gye mmazeeko saagala saagala nze njagala sente uma najja kunoonya sente njagala kimu sente kakati wangi nti oyagala kimu sente sente zokka nsula mu apartment nsula bulungi swimming pool eri wali kuliko gym kuliko sauna kwe gamba tesaagala ana wuli dobula mu banna ne umani wewe ebintu ebigenda maaso nyakubakoonako kale kubanga jagala bino ebintu bigende ma bibeere mumawulire kubanga jagala follow up yeeri wansi bagambe waliyo no caretaker yagambe waliyo abagenzi enuza babulaza bange nozaba bansindikidde ebyo ebintu nibagenze ne mukyalo nobaddaolabaza omuntu waba njogerako mbamu ebintu ebigira mumati kuu ekiva ekyo naawe okimanyi waba kwogerako bulungi okutukuuma kakati bano baganda bo b'oyogeddeko oyinakoko ku bifaananyi byabwe nadda bana bali e Uganda mbirina bimperezeko wano whatsapp waliwo kyenjagala okunoonyezaako wano denja kudira wabula ekyomunno sikirina ekyomu sikirina naye mperezo byoinaeza ekyono kyekyenina ono oyoye kyogenda okumpa kyekyani kyekya lubati ekya robert nswata robert banfukidde akayinja mu ngatto nkoyo okummanyira nkoyo okungozeza sinze sacrifice ya famiry abo bonna kana akatwe kange bwe bugagga bwabwe soko mpeze kwano waliwo kyenjagala okunoonyereza no ngenda kuddira katono kae kiki kyoyinza mu story eyo omukyala yeekokkola ab'enganda abaagala okumuyitira Indonesia abamu yabatwaleeyo abamu yabakola biki abamu bakola ki naye ekyo nzize nga nkyogerako nti no ab'enganda bannaayo omuntu bw'agenda ebweru nno abantu bakoma okuyamba oli bwawne bwobeera munnayuganda munne tayagala kuyamba because agamba aa so ebyo byebizibu ekyo kyekitugatta wano biba bizibu nabagamba lino ddwaliro ojja ng'ozze kuwona this is not comedy show bw'oba oyagala okujja okuwulira ebisanyusa aa wano tewaliwo bisanyusa bw'oba oyagala kujja kumwenyaamu aa wano tewali bumwenyaamu ensonga lwaki ne views njagala ntono because abo be balina ebizibu abaagala okusanyuka be bangi bw'oteeka wano firimu y'amagezi ya detective abayinza okugamba ayo tetuginyumirwa oba bw'oteeka wano comedy simanyi Mr. Bean simanyi biki osobola okulaba ne katuna bitwala n'omuyolerero so this channel is for only those people abasengejjemu I love you so much forgot about my country respect until next time bye bye